Eranga batutte bana Dubai ya muddongo atali aliyachikoze ko actually bavudde yokubanga teba tulaga anti mukwano twava masakanga tusibu defa abasomoko olwero tuba tumanyirwa ki twalusomoka babye kinyanya nyanya I know so bulijjo nabantu abalinya kunyonyi buwe binyanya bulijjo tubalumya nga mulabatulizi ngongoro za bali international abasika bali loko chiri international naye chiri loko bana bakubye ndongo gwe kale katubalage ko ku suna ben auta masaka ne muganda we bazira Tony Auta Masaka ngaba wagenze ko studio ya Tony Mbazira stream live wane marking industry live oh my god osaja abo bajja basibye ko I know so experience yone ye nyonye ye Canada byonna babitunyumiza ngaba li olweda bana damo duso moka ngaba tabusenyo kazeta wembo zeno Fati kwa kugula hundi, kuruna kuwe rumu, nga baata jese Alan Tonics, nga nafe baatu. Fati nane bijio muwe yu hundi. Ibalie ya bana. Kakati, nga nafe baatu tese tese mu desert. Desert safari. Desert safari. Kati nge songe ya tuwaza mu desert. O mchale ya liyayi ya nga ya gala tu kesi. Baba fani wa fawamani. Bakesa, baga kisi. Irama kese za. Haa. Kavibu kemwate kaku Facebook wako. Nga mula gama nji habana vye kaba ingi deo kaka nga basajia. Hali tovuzivu. Bata andiko kutuvuma. Nga desho tena talika. Hapo tamaina mambazi ya liwaina chivatu gamba. Kwa suna mbeni. Mwete na chika kasaya. Mufiba kama kama kuteka teka. Ene Dubai. Bawo ganye. Mkama katona wata lo kesa. Naku luke deo. Naku lashe utuse. Basi za simbu langa kuyuni yoni waliwe zikiri ya tumu. Echibuga kumbi kusiga langa chikalu. Aha. Muna anga abate keka umayimbi netije wabwe. Jagalo kutegeze ndongo vajie digididu. Nifangateli ya chileri musafari. Na habana vengini ya wabade musafari. Mudezati. Abaga aba mbasajia mwe nendongo teni ya rajo kubiekua ne Dubai. Kwa wakati ya mbasajia abo. Baina yaka kujo kewake na nebakozesa. Omanyimwa mbeera ya habana jibatu kilanga mweli. Vajanga mubi wagu. Basa ileta nesoka nesula obambi nedda. Kakati bwe yabatu usanga kudungu wali. Wali nga une hebi moto kevi ya vajanga abo. Bata mbuza kuwa isa mmusenyo. Kwa kusitadala wali kumbenyo. Kwa si uli moto kanje ita mmusenyo obo. Kati uli moto kareti ya isanga wabana vana. Kati wangene moto kaya kareta ya vana vana minundi ya vili. Nebaja nebakuwa tobu vidi yao. Kupaka kutimu. Mwela ye Kampala ye nini. Nini ye Kampala weni. Ulia dina kusawa mkumi ngani emwa wakarungi ya zinajia na kubayo kifana nyi. Aha. Naduka na zunze echo. Habana kupaka ya ringi la ngangadiki didao. Kati olia gena habana waka ingi la batono. Najia na kwa tobu vidi yo. Kumacharu ya keza yo. Habibi nyanya. Dubai ya mocheza. Ebi tuyagize mune promoter wa wejaki jana mbuyaduse. Hii bandange mukama katona. Mwera tugenda basonera sente ezibaza. Kugamba nowulira dala ebigambo byabawumba tutu. So kati ekisokera dala hasobola kudduka ku muntu nebwe bibanga nga byamutabukidde. Kubaye ekizibu. Kubaye tatunulidde ebyo. Tatunulidde ebyo. N'ekisokera dala ye promoter akyasoso kuvaayo n'abe Uganda muli bazu temukyogera n'agamba bannange mwe bali kunkolera nfunye byeddala ekyo nakiwulidde kusooka nange gwe nasoso kulaga bannaye mwe bali okunkolera nfunye sente kakati bagenze ne badda okuzanyisa kamera nga bazanya n'abantu abali awo bayambiddwa nnyo wabaddeyo gayo no same wamaiti family kakati nga basinga okulaga ennyo musajja watu bambi naye ngeri gyali artist wagabwa ngajiwo omuliro same gwe wayambye abasajja abo okuba nti waakiri balagako nti waliwo omuntu obuvunaanyizibwa waliwo naye ekitali ekyo kiwali yadde kye baligambye ensi eno so byebyo mikwano gyaffe kyetwagadde obategeeza for us we are very okay twawulidde nekumutegesi ng'ayogera ekigambo nti mwebale kunkolera nfunye abategese Kampala bo luberera bakikwata luberera nga bati bafunye njagala ba DJ muveeyo mwogera bali bazeeko eno kati nga DJ Shiv By the way, kane ku DJ kana abayimbi abasinga tukoma kulaba bifaananyi nga bali ku nnyonyi nga bagenda okukola kale n'amadda oluusi abamu amadda tugalaba tulaba byabadde gye babadde mubuze okuba DJ abali bazeeno nga bwe mulaba ne vidiyo eyo omuntu okufuna abantu ab'omu ddungu oba tokoze nnyo omuntu
kune abantu abo mu ddungu musana obokoze nyo ddala Tony abana bano you're so blessed by the way guys mandoza bayina kwa abantu ababizunza nte ekivulu kyabasaze bakuta akafana nyinga te shorten natandika so bye bade bageza ku clarify kyabasaze te kyabasaze obulate tuino mkulu tibijigiri mwagalanya I love his music omanyaka imba kayimba no mwalo mwala na mugana na mgamba after all oli mu bi bla bla